abachala abatalina feelings za mukisenge gwenga feelings zo banonya nnonyi obwagazibwo bamala kokomba matune bakomba mbugere ne bakola bitya nolyo kokya muka katino teweta wanyanjaga lokole kino ngenda kuwa eddagala yangu nyo lya kufuna bintu bino byaffe bya bulijjo byetulya nofuna feelings gwenga toli wakunonya nga wonna wokyagalira nga wezijina njaga lokole kino ekisokera ddala first aid yesoka gwenga toyina nko yadde bokipingo nunga ngochikola ojja kuterera oberengo ina feelings obulungi njagala ofune katunkuma fena tumumanyi ono gwenta de wano njagala ofune katunkuma omuteke nga kumere buli uwobo ogenda okulya lancho bakale neche guloweka bakatogo oteke muko oliremu ekirala njagala ofunira omulondo the nomo mulondo guleta peta za mirundi bbiri mu kisenge na peta iti yokulya emmere ekirala bade dagala linji okay ekirala njagala ofune olusiti olwo midayo nga bubiri ngogenda mu sex gwara mu nsonga zeze kichala obakale gwenga wobera mu nsonga zeze kichala ntegeza periods za fefinga fefa abakazi ngo bleeding nnyo njagala okole kino njagala ofune ekinzali ekiganda kituyita tamaric mwena mu kimanyi enta dawo njagala ofumbe bulungi amazzi gwo nga gakyabuguma mu kakatono kikwate mu ebijiko nga bibiri otabule muko ofune ebikopo bya mazago chakale katugeze nga bibiri okwate tamaric ebijiko nga bibiri obitabule okinywere nga kikyabuguma kasitobeera ng'oli mu periods ekiseera ekyennyini oba kale gwengona atera okugenda mu periods njagala okinywere nga kikyabugumamu lekera awo okunywa amazzi aganyogoga ng'oli mu nsonga zezekikyala oba ntegeerekeka trying okunywa ebibuguma n'ekirala nammwe abayina embira abaddukana n'obeera na mwana omwana nga addukanira kumukumu kwate ekinzali ekiganda fumba bulungi amazzi gaag'okunywa okiteekemu ng'amazzi ago gakyabuguma mu kakatono okimumpeere ogenda